tusome na tetuguse na katabu kana akanketa mubizinga akawandikibwa Edward Ndamutete Kawere muzukulu wa Mugema munachala kwate mpya ne kadenze nkubuza kati nokwaniriza olunaku olwalero tula kalira tugenda kusome sule gamba anti muyugo yugo nate twagobe yugo yugo ngalwa gulo gulo elaje nakuba amaaso nga kuwi ha yajjanga yewaganya mu bantu nangwa mu kifuba era nga tumaze okulamusaganya twagenda nsabo olukusa ngende ndabe ku nnyina eyala amuleese akagubogubo nga muyi naye eyali kati nga suseemuko bwe twatuuka awaali ofiisa omusajja omukulu atuludde n'atutegeeza ng'amateeka bwe gaali gatamukkiriza kumpa lukusa lwa ngeri eyo naye ng'amaze okututunuulira enkaliriza n'okuddamu okwekennenya empapula zange yanzikiriza nga bw'asekaaseka naye n'ankuutira nneme kusubwa lyato lyakuntwala eryali lijja okusitula mu nnaku nga ssatu okuva ku olwo mmotoka yatutwalako naye tuleka we yali esobola okutuuka era twatambula nga tunyumya ne wi nga tusanyuka nga tuzannya era nze n'olugendo saluwulira anti neeka nga tutuuse yantegeeza nti bwe nabaleka lwe naketta mu bizinga ebyo abajapani ne batandika okubakijjanya n'ekyavaamu nnyina kwe kuweereza eri nnyina eri mwannyina omusawo enjoli njo nti batutuusa nti batusaayo mukisa era ye olwali okutuukayo ng'ayingira bujjanjabi era alyokanga anti muye omukono gw'omununuzi ate mwe gwayita gumale gumpalule omugo gw'entaana bwe bwatyo bwe yanyumya nti bawandiikira kojja wawi mwannyina wa maama we kwe kubonaabonako ku bajapaani abaali babatigomya omukulu ono bwe yavaayo ojjukira ebiseera biri abaasoma akatabo kano eri gye twatandikira bwe baali bamubisse mu nkombi okusobola okutaasa obulamu bwe ng'abajapaani bamuwenja kojja wa wi ye yasala n'amagezi ag'okunnyingiza mu magye mbunga atya nti wayinza okusitukawo emiteeru gy'atandisobodde olwawulira nga bamerika yugo yugo babiwambye kwe kusindika wi addeyo ajjanjabe era abeesebeese mwannyina bwe yali awulidde nti asibamu byanguwa nti n'olugendo yalumusuulako busuuzi ekitamusobozesa bambi kumpandiikira oba kale okujja okunsiibula nti kyokka yamusuubiza nti alimufubirako mpisibwe yugo yugo mbasiibule nga sinaddayo bwe twatuuka eka nenyanyirizibwa n'essanyu era n'emisiri ebitagambika era ng'olowooleza ddala nti nali nzaaye nga tumaze okulya ekyekiro era nga n'abazze okunnamusabazzeeyo twafuluma ne tutuulaawo mu luggya ku jjinja n'omwezi nno nga gwaka era nga tegunyiibanyiiba wadde okwenyonyogoza mu bulago bwa wi mwali mumasaamasizaamu omugogo gw'obukomo obukande obutojje enviiri ze nga ziri ku musono ogusingira ddala obulungi namwetegereza ng'anaanisa ekikomo ku mukono gwe era alera akalemba akagonvu akeeru ke yayisanga ku mimwa gye bbalirirwe yali ayambadde ekiteteeyi kya bulago obwekulungirivu n'akasonda akatono mu maaso era nga kuliko n'akawenge akabikka emikono gyako gyali mimpi miragajjavu era nga mijagalavu gy'amavuunya misongemu ng'ebyoya by'ekiyenje ekito ate nga kikenduufu mu nkende ekiteeteeyi nga kiwanvu era nga n'obusalosalo n'ekiwonvu wakati w'amabeere ge nga kirabikira ddala bulungi nga mukutte omukono gwe ogwa ddyo n'ogwange ogwa kkono yanneesigamyako omutwe gwe era namubuuza obanga ebweru yali tatyayo naye kwe kunziramu nga sene ku ddoboozi nti ki nga w'oli kale tweyongere okuwaya era ne munnange n'anjijjukiza emmere y'enjoli njo nenneenyinyimbwa buto
era ye nangamba nga bwamwenya nti si kano yenyinyimbwe nga atataagirya nako. Yagenda nga yeesetula mpola okutuusa lwe yagalamira bugazi ng'atadde makiikakiika omutwe n'ebibegabega bye ku magulu gange ng'ebigere birengejja ate nga bwe tuzannyisa engalo zaffe ng'azibirizza yambuuza oba nga nali nzijjukira olulala lwe yalangalamiddeko bw'atyo. Nali ddala sirijjukira era mba nti aluwa mmante mu biseguusi by'omwoyo gwange. Yatulika n'aseka n'agamba nti musiru gwe, lwaki bannange weerabira amangu bw'otyo? Tojjukira lwe wamponya jjagwa. Nedda naawe oli kintu, oli mubi nnyo kintu gwe oba nga weerabira bw'otyo. Semanyi nno bannange nange bw'oli neerabira bw'otyo. Twaseka era nga bw'amwenya yazibula mpola amaaso ge n'oluvannyuma yatuula. Yabiina ensigo okumala akaseera ng'atubidde mu birowoozo era ng'ensi yonna esiriikiridde n'oluvannyuma yassa ekikkowe n'angamba kumpi mu ddoboozi lya kaama nti, kira mwana wattu tuyingire, nze empewo etandise okuntintimya. Twayingira era buli omu neyeevumbika mu kiriri kye. Ennaku ezandagibwa era ezabuubuuka obubuubuusi nga ziweddeko nava eyugoyugo ne nga saagala. Weewaawo wi yambeeba era nandeeberera nnyo bambingira nga mbalabako naye nnali sisobola anti ng'ebiragiro by'abamagye tebimwenywerekitirwako. Nabasiibula eryato lyaffe ne ligolomolwa era oluvannyuma lw'okubeyukira ku nnyanja twaguba mu nsi z'Abawalabu era eyo gye nategeerera nga bannange bwe twasuulizibwa eggengere oba enjoli egyo nti kubanga nategeezebwa nti bannange bwe baatusuulibwa bannange bwe bataasuulibwa ggengere oba enjoli egyo nti kubanga mba nnaakeesolosa omugoba n'alaba ekintu ekyamulowoozesa nti yalaawabye. Yasaba Mukama waffe bagira baleka okubuukamu. Yasaba Mukama waffe bannange bagira baleka okubuukamu amale okwekkaanya era yayogera n'ab'okulyato mu ssimu ey'omu bbanga. Yalagirwa yeyongere okwetegereza obanga ddala yalaabuze. Yabaddamu nti ddala bwe gwali era nga n'agale geekulumulula nga geetuuma era talaba bulungi. Olugendo lwalagirwa lufe. Bwe batyo bannange ne bazzibwayo nga beeswanta nga beesooza olw'obutakkiriza olw'obutabakkiriza kujja tubonaabonere wamu nabo. Tula tusome mwe tuli era nga tukyagenda mu maaso n'akatabo kano akankedda mu bizinga tuli ku ssuula egamba nti muyugoyugo nate. Omanyi mu lutalo mubanga banda ya nnakalaama. Munnammwe bw'atuukibwako akabi oba okuttibwa mwagala nnyo muwoolera eggwanga. Oluvannyuma kyateesebwa bannange bazzibweyo ng'omulaba atya nti oba nti nze nnali mpambiddwa. Si mulabe eyali atya yandibadde omugabe w'olutabaalo. Yali atidde nti oba nnali mpambiddwa. Kale okusuulayo nabali mu kiseera kye kimu ate nno munnange kyali kubatona mu ngalo z'abalabe be ate balabe abaali bajja okusanga nga batemya kale nabo babagojjedde. Sijja kunyumya bingi ku byantuukirako mu nsi n'Abawalabu munnange okujjako lwe nanyakulibwako ekidongo kyange ekitalinzigwa ku mwoyo. Ekidongo kino kyali kimpeerebbwa mukwano gwange Omwamerika. Oluwalo olwo ne tugenda ne bannange mu kibuga ekimu bakyakyankyeko. Nagenda nsuna ekidongo nga bannange bawaawaanya n'oluusi kale okubiibyamu agaliba enjole oba gayita amateera. Tuba tuyingira mu kibuga
nensirisa ekidongo nenkiganzika ku magulu era munnange kwe kundabula ntinyweze naye mba sinnakikola era nga twezungulula enkulungo omugoba n'akendeeza ku misinde gye yalabi ng'akamotoka ke kabundi kwe twali wano n'omwana w'omuwalabu we yankwakkulirako ekidongo n'akivungira mu lulenge lw'ekyambalo kye n'ateregganya ng'obulemba ku mutwe bugenda guyuguumya ne kabbiri wansi ng'egenda yeewuuba era omugoba okugenda okutugga mu mmotoka tuvemu tugobeegobeko nga n'erimutudde tetukyaliraba bwatyo nga yeevumbisa eddamu kamu ku bunyigoli nasigala kukwata ku mumwa ate waliwo olulala lwe twazuukuka ettumbi ng'omwezi gwe tutunuulira era guba muntu ndowooza gwanditusekeredde nnyo nga gulaba tumaggula amaaso anti eweema zaffe ssatu omwana w'omuwalabu yali yakuunye edda nazo tenti ze baali beebaseemu ziyite weema bagenda okuzuukuka nga balaba mwezi nga baazibajjeeko dda ne bazitwala mwana w'omuwalabu nga mubbi nnyo nga mmaze ebbanga ttono kasooka nga nva mu yugoyugo nasindikibwa nkomewo e Buganda nsiibulibwe okuva mu magye nandyagadde nnyo okubanyumiza ku lutalo lw'enkuti mu bizinga by'e Lucyucyu eminya gye giboggolera ng'embwa n'ekinyira gye kigimulwa emitwalo gy'ensiri naye ebyo kabigira bidde ebbali ate mbanyumiza ate ebyantuukako nga ne muyaboffe tuba tusomeye pulogulaamu omukulu akomyewo ku butaka era bwe tunaddamu sisinkana tujja kusoma essuula egamba nti ebyetere bingoba mu kibanja akatabo nketta mu bizinga omuwandiisi Edward Namutete Kawere nze muzzukulu wa Mugema nakyala akwata empya n'enkadde omusomi era nze muteesiteesi ow'akatabo kano awangaale ayibeene. Thank you.